Kale mumbera yenyimu yenyini jenjaga kwanga mbadusako speed ya iri nnyo Margaret ogamba otya Louise ogamba otya Momo Kongs naye okukyalako kwa Limbale chali wange Lubega Sara ogamba otya ndabira amanyiddwa nga Vicky ngana abantu banyawira kushonga tulaba obanga tukola banange. Thank you so much for the love. Thank you so much Caroline nawe ogamba otya nkutumideko nnyo Mafia Kaira Stagal ogamba otya naye nkutumideko nnyo Maureen ogamba otya ani omulala ogwesogedeko banji Miss Independent Alima muli banji. Thank you so much for the love you always show us. Yana fetu basubizo kwa tugenda bad support natu yakwatu watusako ebintu bingi nnyo na dala amule gaba celeb amwe munange no mujukire weekend nyinyi twabatu tusako story ya mwana muneza banyiddwa nga Sammy oba Sammy Samuel Kanye okuva Mighty Family era nga ono munange abadde yabuzibwawo era yakomyewo nalabikanga bamusazeko ebigoli naye omuntu abadde mu eno story omukulu ennyonga etwagibatusizako nakulegulo abadde omukulu amanyiddwa nga ALEXMUHANGI ate n'omukulu amanyiddwa nga Kapaala nga ALEXMUHANGI agamba muno Kapaala yakweka Sammy basobole kuba muno bakola ki bavumaganya erinnya lye ate ALEXMUHANGI yenga agamba nga Kapaala agamba ntino Kapaala nga agamba ntino ALEXMUHANGI yavaako kalwennyero kwa muno Sammy abuzibwawo oluvannyuma lw'okulinkinga ka video aka audio ke bamukirwamu essimu tetugamba lwaki nedda katunonye ku ALEXMUHANGI nga twanonyeza Sammy Sicho Lawrence ALEXMUHANGI tumuguddeko nanyini comedy store n'atunyonyola ensonga ze ALEXMUHANGI agambye muno obuzibu obuliwo muno Kapaala sooka aganya respecting emyaka gye ekyokubiri omukulu no Kapaala yafuula blogger buli kimu yayagala abire ng'akyogerako n'ebitalina makulu n'ebina amakulu n'agamba ye talina buzibu comedian nenena kuwagira kibiina kyawagira wabula wabanga alina ekibiina kyawagira ate tavayo bi postinga ku Facebook ne ku mitimbagano gino because abantu bano aba government babatumye babalaba ate bamuwa chance okuddamu okola kyo okubanga akola scientific comedy kati ate wabanga wa platform tebanenya bo banenya ALEXMUHANGI bamuga mulaba comedian bo kye bakola kuba bamanyi muno abavubuka bano badde batinga abatamani bani ba ALEXMUHANGI so ALEXMUHANGI avumiridde ekikolwa ky'okuba muno omukulu ono Sammy ne Kapaala bakonaivinga ne beekweka ne beewamba ate ne bavayo ne bamuwayiza nga bagala okubanga batataganya erinnya lye n'okuba muno balikola ki balivumaganya era ALEXMUHANGI ono munange takomyoko kokaka agambye brandinze Kapaala nga blogger nagambye Kapaala takyali comedy yamuvu takyali comedian yamuvaako dda comedy yamugwako takyalina creativity eyo wabula wetogeera kati Kapaala ye blogger ayagala okubanga ayogera ku likyasanze ne tagenda muwa nnyo manyi tagenda muwa nnyo vibe tagenda muwa nnyo mawulire kubanga tagasaana so wenjagala kutusako ALEXMUHANGI nga ayogera ku nsonga zino ez'omukulu amanyiddwa nga Kapaala n'okuwambibwa kw'omuvubuka okuva mu Mighty Family amanyiddwa nga Sammy oba Samuel Ekoye otubere nga tugenda mu maaso bambi Alex muwuliriza n'endowooza omusajja ono bambi engeri gyawo avuuka n'opportunity osanga byayogera biki bituufu so benjagala mbere nga nkutuusako okuva wa ALEXMUHANGI then wetukomawo tugende mu maaso namuli amala mangi nnyo tova wano ku Celeb Jazz with KingSmith so oyinza okukola kikimu kyokka subscribe na netowerabira this show is proudly sponsored by King Montage Studios bano nga bakwata ebifaananyi eby'emikolo photoshoots kwanjula kuhinjirwa era nga basangibwa lena kuleba kubeko ku 0777 023405 okubanga ate bakutusako ebyamakulu enyenyo oba ebifaananyi ebyakabinga bino katugende wa ALEXMUHANGI bwe tukomawo tugende mu maaso namuli amala mangi nnyo. My name is One the King himself. Kati nze because of my position nti nze ategeka comedy store waliwo nebitafuluma mu mawulire nti Muhangi nti Mariachi agenda kubatiza omwana tewabula yesimu bbiri sate zingamba nti omukolo gwa Mariachi guli luddawa nimwe mbozi gumanyi okitegera niwe mangu manyi naye bajja kunkubira nga bamuuza byani buli yakifa ku comedian at least bwe kibanga kyamaanyi nfunayo omuntu omu oba babiri abambuuzaako oba nti Amoti ayina omukolo gwakola bwe guti agenda kubatiza mwana guli ludda like everything whether good or bad balandlord bankubira landlord nagamutabaniwo omukozesa amanja nimuga kati tukoze tutya that's who I am naye sivaayo kubyogera mu lwatu nti ngamba abantu nti nze nvuddeyo landlord wa Kapaala owa Kabaata yankubiddeko ebyo sibyogera so naye kino obuzibu bwakireeta katusookere kukyaba bizondo police bwebe negenda okukwata ebe manyiwo okole abazenza abo bakola ku radio yali ebawulira nze just knows abankozesa to find out to be sure something sakitegeera naye ate sakyegana kati ensonga y'abaana abalenzi bazanya stand yabo ne stand yali kunze it was around me because definitely I was going to call that boy to ask him lwaki avuma president sebwe namukubira nan recording stand yali ku recording balagenzi yonna ntola Muhangi tatwagala I'm the one who called namukubira nenkubira Mighty Family Sammy nga mugamba ku video bonenga mzee ngoyisewo nali njogera ngabwe nkubira ngo yogera ne badewo
Yeah, that was the reason. Nga mukubira nga tuwogera nga kumbe nga simanyi nti ya recording. Kata bwoba treating omwana omuto wabanga bit radical. Ndebigambo by'omugamba, you have to hit him hard. Tobola namugamba nti Bobi Wine ayina ebibe byalwanirira. Ndoza si kye nali ntegeeza naye bw'oba oyogera ne baddeewo oyinza okuyisaamu ekigambo nga si kye wandyogedde nga kibi. Okitegeera? So nze okundrecordinga n'ateekayo kye kyaleeta obuzibu. Naye nze abantu bankubira mpozi wakuba kati nakwegendereza bwe nategedde nti bagayi baba ba recording. So that's where it starts. Naye stanti ogiraba nti yagaana kati bagenda ku police nagenda ku police ngamba ba police nti nemfukola statement nimbabulira ekituufu nti bannange bali kunvuma bali kukola ki abantu balowooza nti nze natwala omwana simanyi wali kati police yo ne investigating negoberera we yasanga omwana oyo ng'ali mu nyumba kati ne bambuuza oyagala tumukwate tugulewo ko musango ne maya nenda leka aveeyo yetondole eggwanga. That's all. Okitegeera ababuulira amazima ekyaliwo naye kyembalenga naye he's not clear tayogera mazima kakati echa NRM kyoka nkikubuye nze siri muntu wa bibiina siri muntu wa politics nti someone is going to say nti Muhangi nze sina kibiina kyempagira ate nja kyogera everyone knows because me I'm a serviceman nsavinga buli omu sina party gyempagira bwoba kyali wange n'ogenda mu byobufuzi ne Bobi Wine kenyine namugamba nti mwana oli kyali wange ne bw'ogamba tugende tutambule simanyi OTT nze sijja nze nja kusigala eno gwe kola politics zo bw'omala okomewo eno tukole kuba nze ni mu kya entertainment. So that's why you'll never see me following my friends nti nyambadde enkofiira ya people power oba nyambadde saati ya FDC ya Miles Lwamiti kyali wange oba nti ntambudde ne Ragadi oba ebyo byonna sisobola bikola nze. The only problem is that bw'oyimirira n'ovuma Bobi Wine ng'oli kyali wange nze nkubira esimu ne ngamba owaayi Bobi Wine ovuma waaki muleke gwe kola ebibyo obasigaza akalulu kwa waka olinda olunaku. So that's exactly what I told the guy ngamugamba bannange tovuma Museveni bwotyo. That's all I was saying. Naye ng'oyogera sinti intimidating oba ki nga njogera nga bw'oba otegeera ne kyaliwo ng'omugamba waayi tovuma toyisaawo manya wookoma byebyo bigambo. So but in that incident lwakuba guy yali avuma Museveni so it sounded as if nti nali mugamba nti toyina kuwagira Bobi Wine, which is wrong. Nze sina lukisa lwagana muntu yenna. You have the right to support wherever you want. It's your constitutional right. Just tewali muntu alwanyisa Kapale yayiroka, especially Kapale bwoba okolagana ne Mariachi gwe manya tojja kukolagana naye. Kati yeye yaluka n'atomeza abaana abo tebali ready ne standing nga tebagitegedde bulungi oba simanyi. Kati ye stand yatandika standing egamba nti tukole stand Muhangi ne Babujingo oba tebagala kuvuma Museveni fe tuvume Museveni atwita tuwe send. Kati mukuvuma Museveni kati nze nenkuba esimu naye ne bagi recording kati bagamba kati kyongereyo aba people power bategere nti tuli majega people power. Kati nibaga nti bakafulumya ka audio nga bali ku kino nti I'm intimidating them. Ekyo nakyo ne kigana kati kwe kukyongerayo ne ye kidnapping. Naga nti bazze ne bamutwala kati tebamuwamba kinaawe nviri kize basala olozaze simusayo nviri ze za red oyo omulenzi kati okwejja mu stand ndoza yakwata bukwasi makansi yali ataddeko ebyo ebiwanvu n'abisala yena yeekabya yeetunuza bwati omuntu wali alabyeko gwe bakutebuuza Bobi Wine gwe bakwata nze mbalawa just stand bazanya stand talina bwagivaamu naye nze namugambya fulume abeere kiriya ku TV ensi ekiwedde nze namusonye agamba abantu amazima nti twazanya stand negana wanje nze namusonye to shooting next week ogijja mulaba agenda kubeera ne Kapale namugambe bigwe mujje tukole nze ndi muzadde okitegera mwana bwakola ensobi n'agamba nsonyiwe tugenda mu maaso ne tukola kati abaana bagenda kulyaki oyina omulimu gw'omanyi Mighty Family gwe bakola ejo mitwala na Kapale jaga nti mbawa kati bagenda jijjawa okitegera nze ndi mutegesi sikyali comedian bo balina okubanga basesa bafune sente kati nze Kapala asobola kumpa omulimu nze ndi Kapala akubire Muhangi nti jangu sesa atya naye talina kyakulya ali awo atoba alina kusesa ate bw'aba tasesezza tetumuwa mulimu comedy store okitegeera it's an order of the house. Abantu bamugoba luliraga Kapale takyasese ne tumugoba for 6 months n'abuuza lwaki tokyamita ne mugamba musayi tokyasese omanyi fe abakiga tuwogera amazima kyekireeta obuzibu wekiri bwe nkyogera bwoba weekwese bwe self kidnapping sijja kimamaaza nze nkubulira nti bwe self kidnapping Kapale bw'aba nze nkyogera nga bwe kiri naye bwe namugamba nti tokyasese latisaasesaansana naye n'akomawo ate ne yeezuula naye kati ye bw'atyo he's a guy who likes to make noise naye nze namusonye yadde agambe nti wa mutima mubi
nze sina buzibu nakyo ekyo ebyo bya ndoza omanyi banywa nnyo guno omuti ne gubasumbwa abo abaana agoloza omuntu omutegeevu sobola okwogera bwoti ku muntu akuwa sente buli lunaku n'ovuma bwoti ng'omutwe guli bulungi emiti gibasumbwa kati omanyi ebintu by'abasitanti nze ndi star obuveera emiti bwewe anti level kasita otandika kuwulira ng'oli bwoti n'otandika abaganda oba bakiyita kukola ki nto otuuse ku myaka egiroga egy'entondeza kati yoyo Kapale kati waali naye ajja kakana mpola nze manyi okumukakanya ne mga jangu tukole munnange tofaayo nze siri film star naye kati ze kyemanyi abaana balina ebibasumbwa nnyo kati oyinza omulamu n'ogamba yii bannange omwana ono abadde naye amalabira banagamba nze nayogedde ebyo kati olowooza Kapale yandibadde anvumira ki nze agezaako kubayiyiza mu covid nti abaana bafune kasente kakati bw'oba onookola stunts ezo one of the issues is that sente teziriiwo kati abaana beetaaga sente omanyi bw'oba nga comedian people expect you to live a certain life naye naawe awaka nga tolina kyakukola ki kyakulya so embeera eno okubanyigisiriza bweti yebaleetedde obuzibu obwo nosanga they can do whatever it takes okulabika nti bafunye kasente oba bafuuke popular so nze mbasaba soko tuule kwawaka tula mu ntebe y'awaka lowoozaamuuko nti nkoze pulaani ki okubaawo bw'olaba nga omuntu gw'ogenda okuvuma akawogo kava ku comedy store wano tewaliwo mulimu mulala era mu covid ono sente gye bagaa nti mbawa mitwalo 4 nti 2 mu covid omuntu okukubira n'oyimira dakiika 5 ku stage n'akuwa mitwalo 4 mu covid wano nze mbazijjo nze nkola okitegera naye nze bwengenda kale gavumenti ki empa sente olaba gavumenti yali ewaddeko muyimbi sente simanya abo baragadi naye ezo sente za gavumenti naziva nako ate ye endowooza ereeta obuzibu abantu bagamba buli lwotuula wakanogamba gavumenti ejja kumpa sente oba gundi gavumenti emuwadde sente ate kati that's the thing kati nze nina ebintu ebikola biri waka okitegeera nateesa ne TV negamba nti bwotuwa episodes tugenda kuwaayo miliyoni 2 okitegeera kati nze nengamba comedians bannange mujje gwe nawanga akakadde mu 5 gwe nawanga 8 mu 4 naye mukoleko akantu sikulinda machi akalunga kawide nti baguddewo kati okitegeera kati TV tuwaddeyo akasente katono kati nze mwagala nkole nti mujje tukole ate mwate mwagala nze nzira nze ndi ize nze ni wa mukyalo Kampala ni mu just nzira nentandika okulima